stars collide. Lutaya's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Oli wano kamuvi. Eh. Eh. Wedda mwana sinneebaka naye mpulira nga anzijako wano at least. Okimanyi era okujja oyambadde ate nga omusinga essuuka gyebisa. Eh, naye just mbadde njagadde akabugumu nkafune wano okuviira ddala ku soosi. Twala eri naawe ako kajanja. Si kajanja naye gwe toyagala towulira nga wenze obugumu. Nno nsanze obugumu. Gwe ssebo, kiki ekikwekuutiriza mu maama wo bw'otyo? Layani tokimanyi nti oyo nnyoko? Maama nkimanyi naye kati awo nkoze maama nkoze ki? Kale mwawukane. Mwana wange. Mangi maama. Ekikumpisizza nno wano nsonga nkulu. Nsonga ki eyo maama? Kubanga njagala otandike okwongera okweyisa obulungi. Naye ate ekyo okimanyi. Okusingako ne wekibadde. Nkimanyi naye yongeramu okusingako ne wekibadde. Kubanga essaawa yonna wandiba omusika. Maama, ky'ogamba kisoboka nze azze oluvannyuma okufuuka omusika mu maaso ga baaba Musa ne Layani ate naddala baaba Musa. Abalenzi muliwo basatu. Ye maama. Naye embwa omu si wa wano. Kati muba musigadde babiri. So maama, ate ani oyo atali wa wano? Ekyo kyo kyakyama kireke. Naye abalenzi muba musigadde babiri. Ne bw'otuulanga ku busika bwe paba tonneerabiranga, ompanga omutemwa nga munene. Maama, ky'ogamba omusika abeera n'obuvunaanyizibwa obugabanyaamu emmaali y'omugenzi? He, kisoboka. Ate bwe ne bwe kibanga tekisoboka, gwe kasita obutuulangako bwe ppa ng'ogaba era ng'ompa omutemu omunene. Tonneerabiranga mwana wange, kati kirwanirire nnyo kubanga essaawa yonna Batandika okulondwa ni musika. Nze nno ndina bintu birala nnyo, ebyo ebintu by'obusika sibiriiko, era omanyi ebintu byange maama naawe, ebyo sibiriiko yadde yadde nze. Ndaba nga kawaanyi. Era bw'ono omwana tobiriimu otya? Ebintu ebyo ndaba nga buvunaanyizibwa, ate ebintu by'obuvunaanyizibwa bibeera bizibu. So ebintu ebyo by'obusika nze sibigenda nnyo era sibiriiko. Gwe mbeera omwana nenkumisi nga ni wange munoonye noonyeeko. Bw'omisinga n'abakuli okumpi. Ki ekiriwo? Ebitabo storage. Mwana nange byenvuga sipiidi. Lwaki obikkiriza okukuvuga? Naye simanyi enewe naye buli kimu kijja kubeera bulungi. Sabiri, mugyemu nno omuzannyo by'osoma. Naye ani ono? Naye ani ono ayinza okuba ali mu kwanaanani? Ebintu ebyo sibyagala. So bali serious. Kati bwe nze takyambalyamu ddala makulu. Nga toli happy bulungi. Sirina buzibu. Just wendi bwe njagadde okubeera olwaleero. Oli steady? Sirina kitabu. Ani gyebali? Kale naawe gyebali. Muve kuli wamma. Tudde ku mboozi yaffe. Mwana. Walda. Mwali awo? Mwali. Kanoonyezaako awo batwebase. Wandisoose n'okukebera kuba kati wawulira naye tali bulungi. Nze gwe gwe mbadde njeya naawe. Kaakati baana bange, ensonga etutuuzizza wano ffenna, nina obugambo si bungi, naye nga nsaba okubagamba ate tubukwate, tubutambulireko oba oli awo bunaatuyamba okubeera obumu. Kuba ensonga gye njagala, njagala baana bange twagalane, tubeere bumu, tuleme kweryamu nkwe, tuleme kwekyokyakyokya. Ekiruma bise kirumira yaani, ekiruma aizo kibe nga kiruma Musa. Bwe babaawo ekitusanyusizza ffenna kitusanyusize wamu. Kuba baana bange muli baaluganda, muli bantu mbwemu. Njagala tubeere bumu, tukwatagane, tutwale ennyumba ya kitammwe mu maaso. Nga n'olw'ensonga eyo mulimu n'ensonga endala. Kitammwe okuva lwe yatuva ku maaso ebbanga ddene. Naye olumbe lwa kitammwe lubadde terwabizibwanga olw'okuba nti wabaddewo obusongasonga. Naye obusonga obwo bugenda buta, kati ndaba ng'olumbe lutuuse okwabizibwa. Olumbe nga lutuuse okwabizibwa, okwabya olumbe kuba kufuna muntu adda mu bigere bya mugenzi. Kati omuntu oyo ava mu mmwe mwennyini abaana b'omugenzi. Kati mulina ekiseera nga kituuse okwerondamu omusika. Obusika abantu babutwala bulala bwe saagala mu butwale. Abantu abamu balowooza nti okusikira omuntu bw'aba n'ebyobugagga nti kutwala bya bugagga bwe. Omusika omuntu oba osikira musaayi, kitegeeza buba bukulembeze. Kuba mwenna muba basika, naye muba mulina okuvaamu omu anaakulembera banne. Kati ekiseera nga kituuse Mulina okuba abeegendereza ne mutunuulira mu ffe ani anaasobola otukulembera, anaatulambika. Bwe tuba tulina obuzibuzibu ani ayinza okusobola okutugatta, kuba eky'okufuna obutakkaanya kibaawo mu bantu. Kati mulina okumanya nti bwe tuba tubaddewo n'obutakkaanya ani ayinza okutuwumbawumba. Era singa tuba tulina ensonga eziri eyo mu kika oba kwabya nnyimbe oba nkiiko, muffe ani ayinza okuyimirira mu bantu bali n'akiikirira enju ya kitaffe era n'ayogera ne basobola okuwulira erinnya lya Kivumbi mu kika ne lisigala nga likyaliwo. Muntegeera? Kati n'olw'ensonga ezo njagala tube beegendereza ng'akaseera katuuse. Mukwatagane, mubeere bumu kuba okusika omuntu ayinza okumanya nti bizinensi za kitaffe weeziri zitambula zitya, tuziganyuddwamu tutya. Y'ensonga eyo gye njagadde twogereko olwaleero era mbasaba mubeere bumu. Baana bange mmwe abazze munansonyiwa oboogerako, abazze oluvannyuma mbeebaza, mwebale kuba baana balungi kuba mulina okwagala era kinkoze bubi maama wammwe okuba nga taliiwo n'alimwebazizaako kuba yabakuza bulungi. Mugende mu maaso mukwatagane ne bannammwe buli kimu tusobole okukitwala mu maaso. Tegeerekese ensonga eyo. Naye ate era maama, ffe ndowooza era ebyokulonda omusika tebyetaagisa nnyo. Olw'ensonga. Kubanga Baaba Musa waali ate era ye mukulu waffe. Kati awo nze siraba nnyo mugaso gwa kulonda. Kati gwe eyo y'endowooza yo naye tetubeesinga ku bukulu, tubeesinga kwasobola kulambika. Kituufu ekyo kubanga nange ndaba baaba Musa engeri gy'atambuzzaamu famire agitambuzza bulungi so nze ndaba obusika bumugwana. Kwegamba banyinaze mwe musazeewo kunnonda mu advance. Ekiseera tekinaba na kutuuka. Naye maama tweyanzizza ebigambo by'otuwadde bibadde birungi. Ekisinga obulungi mu byonna kyabamu mu ffe naddala nze mbinako idea era nga mbimanyi, so katulinde bulinzi ekiseera kituuke oba oli awo olumbe lwa muzeeyi nalwo lwabizibwe luveewo. Ye maama tweyanziza otulungame. Wama mami, nze kyembadde mbuuza azini obusika omuntu asobola okukuba, tusobola obukubako akalulu azini, kyentegeeza okukola kampeyini eh? Kati kati bano baganda bange nemba kuyega eh? Kati katugeze nze abwagala nemba kuyega nembayitamu nembasaba obululu ne babunjiira eh? Nsobola okubulya. Layani, bino ebyobusika biba bya famire, tebiba nga biri ebyobufuzi eri gye tulonda abakulembeze. Tebiba bya kuba kalulu, kuba bino byakusikira musaayi na buvunaanyizibwa. Ekyo ky'oyogerako banne essaawa eno bagambye nti baagala Musa, naye busobola okuba okulonda okusika okwabya olumbe kukyali mu maaso. Muyinza okutuuka we tunaayabiza olumbe nga banno bagambye nti tuli twali tulaba baaba Musa, naye kati Layani tulaba asobola. Lwokitegeera nti oba ayizo yaba abeera, naye nga tebiba byakalulu, buba buvunaanyizibwa bwe baba bakulabye. Kwegamba Layani mu bufunze oyagala okugweko kalulu, tofaayo, tujja kukakuwa buwi tukulonde nti oba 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 ayizo. Kakati maama Tweyanziza nnyo okutulungamya n'okutumanyisa ku mugaso gw'omusika. Naye nze baganda bange kye mbasaba kiri kimu. Bwe muba nga baba Musa si gwe tulonze okubeera omusika, nze temunnonda. Olw'ensonga kyali. Maama nga bw'oyogeddeko mabegako awo, ogambye okubeera omusika kijja n'obuvunaanyizibwa bungi. Ate nga obimanyi nze ndi eri mu ndongo yange. Nnyinza okuba nga bategese sheeri bantimbye ate nga ne ewaka waliyo olumbe baagala omusika wa Kivumbi. Awo future yange nja kuba nga agizannyiramu. So kye mbasaba nze temumpa obusika. Kwegamba ezo ky'otegeeza bakutimbye wantu ogenda kuyimba ate waliyo olumbe tolina gaasa butebe bw'abantu. Nti omuyimbi teyazze. Ali mutuufu. Hasirati nsanyuse webale kujja kundabako. Nange mami. Webale kujja. N'ensonga yaffe eri kyagitwala mu maaso. Ngitutte mu maaso ate kinkoze bulungi kuba Musa namuyise waali wano nga njagala tugyogereko. Ate naawe mu kaseera ke kamu n'ojja. Anti ebya Katonda kirabika twatondebwa kuba babiri. Ebya Katonda byekola byokka. Era waali kamuyite tugyogereko nga tuli wamu. Musa! Musa! Sooka ojje tulabe. Twogerereko wamu. Kuba nali muyise mubuulire. Yazze teyategedde lwaki namuyise. Bonna Ashirati. Hello. How are you? Nga tusanyuse okukulaba. Nange okusanga. Ng'olabika bulungi n'ekirevu. Anti kati nasajja kula. Kirungi munnaye. Nga tusanyuse okukulaba. Kale. Uli otya Ashirati? Ndi bulungi. Oba nakoma ddi okukulaba bannange? Bbanga ddene. Nakoma ojjukira olunaku luli lwe twasisinkanako? Ojjukira? Siddangamu kukulaba. Kituufu. Oli otya? Ndi bulungi. Oli otya? Ng'onyirira bulala. Emisomo gigamba ki? Birungi. Bambi. Wanje munnange. Mami. Wanje. Onkoowodde. Nkuyise gwe ensonga ekuyisiza togiraba. Ogambye munno nti mubadde muludde okwerabako ng'obadde tomusubwa. Ashirati ono ebibye biwanvu naye nga mbadde ndudde omulaba. Biwanvu? Ye maama. Njagala tubiyimpaye nga lwaki biwanvu. Kituufu ekyo mami. Kaakati Musa. Ye maama. Era nakuyise nga njagala kwogera naawe. Ate omukisa ne gunkwata otuuse ate mu kaseera ke kamu naye n'akola ki? N'ajja nekinsanyusa ensonga tugyogerereko wano. Ani Ashirati ono? Ye. Nsonga ki maama? Kyoyagala ogamba nti togitegedde. Kubanga nali ndi wano n'abaako ensonga gy'ayogerako. Ne njagala nnyo. Naye n'aŋŋamba yali agigambyeko. Ne ndaba nga nsonga nkulu. Bwe nakiwa obudde ne nkirowoozaako ne ndaba ng'omwana omuwala okusalawo okwevaamu n'akugamba ensonga eyo. Kitegeeza akwagala kuva ku mutima. Ne kimpa amakulu manene nnyo. Ebiseera ebisinga abakyala tubeera n'abantu ng'oba oli awo si gw'oyagala. Naye nga lwaki? Kuba nagw'oyagala n'otya okumugamba. Yadde ng'olina kye waŋŋambako, olina ensonga gy'otambuza eyo. Naye nze omwana ono bwe yaŋŋamba, ne ngula ekirowoozo kye olw'ensonga. Bwe mugenda ne muddayo ne musanga abantu ku makubo, ku mirimu, mu misomo, tomanyi muntu yakulirawa, maka ga ngeri ki, beeyisa batya. N'olaba nga gw'osaana otwale. Naye omwana omuwala ono Musa mukuze mwenna, amaka g'avaamu tugamanyi bulungi, maka ga ddiini, maka mayivu, bantu ba mpisa. Naye ndaba ng'ekirowoozo kye kirungi nze ne nkitwala. Mwe mugenda ne mudda eyo, ne mudda mu mirembe giri nti omwana omuwala oyo n'aŋŋamba bw'ati, yeekaza, si kwekaza. Nga tuvudde mu by'obuwangwa bwa wano ne tubizza mu ddiini. Obusiraamu buno ensonga teyakajja bwagitandika dda. Adija ye yeesabira Nabbi obufumbo. Oba okitegeera? Kati n'omwana ono bw'aba yeevaamu n'akugamba, kirabira ddala nga kyava ku ntobo ya mutima gwe. Omufunzi ono ye Hadija. Nzisoma nnyo mami, yes. Akati mami. Ashira tinalabika ali siriyasi nnyo. Ensonga eyo ngimanyiiko, yagiŋŋambako naye era nange sigenda kugyemera nga bw'onsabye girowoozaako, ŋŋenda girowoozaako era nga bwe tuwuliziganya naye nja kuba mmubuulira. Yadde waŋŋamba nti olinayo omuntu eyo omutima gwe guliko, naye nsaba ogirowoozeeko n'obwegendereza. Olabe nti omutima gwange omuntu gwe guliko antwala wa, ankomya wa. Girowoozeeko n'obwegendereza, olowooze ku muntu w'ebiseera by'omu maaso gy'otayinza kwejjusa. Kansuubire nja kubeera ebiseera byo eby'omu maaso. Inshallah. Kankuleke n'omugenyi wo maama kanneeyongere. Mugenyi waffe naye katusigale nga tunyumya. Kale. Okay, bye. Bye, Asha. Okay. Kati Ani okinkoledde? Anange, osana ka hug. Thank you so much. Bwe tuteekamu edduwa. Nsonga nnyo mami.